Abaganda bange balamusiza banyabo ne basebo. Banentwala omukisa guno okwowola eddoboozi lyammwe abantu. Tetumanyi kiki kyatukwasa. Twamaze ku karantiini yaffe bulungi nnyo. Nje baliko abalayi badde final channel. It is the final channel, Zanella said SPV Graphics. Onako ralero tuze na story ya mwana mulenzi Jostede. Jostede finally avuddeyo nawandika ku lutalo lyaina ne mukyala we mujjukira wiki eyo wedde na waka video nga kalaga nti Jostede yayingira apartment ya mwana mwala gwe bayita Prima onono nga mukyala we balina n'abaana babiri n'akuba akuba buli kintu ekyali kyetaagisibwa okuba. Obusungu yabumanira ku bintu bya mukyala n'abiranga yono na buli kimu bwetyo apartment nga inajukuwa bwe yali nga buli kimu akikubye kubye. Onako olwaleero avuddeyo n'ateekayo post n'agamba tamanyi oba waliyo olunaku omusajja lwaliwulizibwako nti naye ayita mu mbeera domestic violence. Tamanyi oba domestic violence abakyala gye bakireyiminga okuba nti ye babayisibwamu ekwata ne ku kitonde ekisajja. Waliwo abasajja bangi abatunugunyizibwa naye ekyewuunyisa mu African society domestic violence bagitunuulira nnyo ku baana n'abakyala. Naye nga mu butuufu wali abasajja ndowooza ngenda tandika okukolayo zi interview z'abasajja abakubiddwa abakyala baabwe. Naye nze ekyo nakijogera eddagala. Wetunuulira omukazi nga ndaba alina muka akanyama kabode ewange tojja. Nze saagala kikazi. Sibu, ekikazi waliyo na banno wenkiisa ekikazi nange okunvuma. Abakazi waliyo naye ekyo kiba kikazi. Omukazi akuba omusajja aba kikazi. Sibu omukazi asobola okweyimba mu musajja n'amukuba n'amugoba n'emisinde. Bwemu mwali mulabyeko ku nkoko nga zirwanye epoweemu n'edduka. Nze nalabako akatambi nga omukazi akutta omwami akuba. Nengamba mukama Katonda nyamba. Wobanga mpo omukyala mpo omunafu naye omukyala n'ankwata n'anziteeka mu maguru n'ankuba. Ndowooza abakazi abo babeeranga abazannyako obo oba wrestling oba ebikonde ba sports women yabo baba bazibuzibu. Tetumanyi oba Prima yagwa ku Jostede n'akubanga akuba ekyokutale Jostede n'abaza ebintu bino byewuunyisa. Kati obupale bwa Prima bwe wakuba n'oteeka ne mutoyi no flashinga no sola ku kuloze tibonna akatambya ko musoyo kudda ku video awe mabega we nakateka Jostede obusungu vocho buteka ku Prima yali musajja mulungi nnyo te yateka busungu ku muntu yateka ku bintu bye hi sebo kaza hizo kukuba no gama na yekati engeri jankubye kankube mwengo yeze kiziko kubanga Prima yakuba Jostede bubinyo ngate tumanyi. Nejo seda avuddeyo n'agamba nti n'abasajja banyigirizibwa kyo kituufu. I've seen a few stories where men come out and complain ku domestic violence. Naye ekizibu ekiriwo society yaffe tennakkiriza nti abakazi bano nabo basobola okutulugunya abasajja. But secretly omuvinga n'obuuza musajja ku musajja nga tewali kamera n'omubuuza ayinza okugamba nti ekitonde ekisajja kigoyinga firu domestic violence okusinga omukazi. Kyovolaba omusajja azimba ennyumba n'awasa omukazi n'amala n'adduka ku mukazi. N'amuddukako n'agamba omukazi kamulekera abaana naye nze omukazi ajja kunzita. Ezo incidents zibaddewo mu bagagga mu baavu. Omusajja n'asuula w'amaka n'agamba ngenze maama gundi ajja kunzita. So that means domestic violence n'abasajja ebakwatako. Nero akubanga society gye tulimu tennakkiriza ddala nti nno omusajja asobola ovaayo n'agamba nti omukazi wange yankubye. Naye akakodyo nkuwakamu abakazi bano bonna naye se waliyo n'abakazi b'engulu eyo mbalina kugamba ebikazi ebinene bikanyama obyesonyiwe. Naye osobola olaba ate akakazi akatono nga kyekakola omusajja omunene ne weewuunya. Naye Katonda nsaba ontaase bwe mbanga nfunye omukyala okunkuba domestic violence kino. Naye abakazi bakuba enkuba nyingi waliwo olyo kusirikirira mu njuyo nasirika n'ubiranga omukazi alinga part of the wall ey'ennyumba eyo
Niba kutulugu njizawo sebo mpola mpola. Nga nae mnae. Tuso wala kuogira. Evi ebizibu na yoi vaho. Walu waba kazi abaku waba sadya. Yes, tukiriza ki domestic violence. Esinga kole waba sadya. Na yate na waba kazi wajitu usako. So just today. Yale ya vude yu na kozese chunagamba. Amateka agafuga domestic violence. Echitonde echisadya. Na chochi reconsidered. Abaganda ndoze chobachi consideringa. Simanyo wana mwanga malala mchirina. Bagamba to uliranga guakawala. Tosalanga guakawala nga tunaulira guakarenzi. Ndoze ensonge yu. Evayo walindi. Abantu abadde babera mwembi. Techisobora kubera ndino. Jostede yali mugwi wa dalu. Kwa abadde nawe nazala abana babiri. Mugwe. Katate lwaki leero ya kute kute bintu nabikasuka. Kitegeeza waliwo ensonga. Jibata atugama. Na ya maulide. Ebisede bisinga balaba chibaddewo at the moment. So they judge you basing on what has just happened. Teba manya what led to the build up to this scenario. Kulabika webatu. So the story adjusted. Ndo uza. Abasaja mwena. Awali watu lugunyizi duako. Insaba na mwe muveyo. Mugerenga adjusted. Mugambe nti waba tulugunya. Ila tulabenge lije tu inzo balwa niliramu. Kwa soe tuajikula tulaganti. Adjusted msaja ya bade mubinyo. Ekizibu na adjusted tagwa misango. Lero kwa jako DNA. Enche motoka yeye tomera. Lero ya kubie bintu bya apartmenti. Katikwe gamba. Uwobo bela nyomu buvuyo. Orusi ense sobolo kule merero kusoniwa. Obo kusasira. Nenga adjusted wano kufaino chano. Fetu kusasi de. Vyo nabyo nevi aliwo. Chemanyi. Biali woro wakupa mkwano. Omkwano urusi wegui itirida. Abantu atiba kuruwani na mboruwanyizi. Soto deyo kukaba. Funengeli jochi soti ingamu ne prima. Okulaba anga. Nawe prima haba ya kuba muko kumpi. Osobolo kufayo norulaga katambi. Konga Zahara Toto yalaga katambi. Nga haba mkuba. Nga na ya kuba. Kati prima ya tulaga katambi ngo yono nye bintu vye. Na ye okambi wali ya chitu chali behind the scene. Tulinze akatambi kujo stede nga prima akulie mpi. Mpiti divu. Wali wali wano. Alajika yomu kubachia alavu. Awa kuba abasajja. Na ye katuchideke chujia kubachia aluna kululalecha. Soko je. Wano wali wamiita Karo. Karo soko je. Jango yogere. Jango. Karo agambye. Just a day chamu kubia. Lwakuba bamuwasa. Ekitegeeza wasa ya wasemaka. Bigambo bya Karo si byange. Tukola nayo wano. Era yomba munoonye obukuba. Munoonye Karo. Agambye chakubya just a day. Yafumbirwa. Kati omukazi yalina omukinako. Okumukuba. Eyo nonsonga nno nayo abavubuka miyigo kola. Ye, mukole muleme kuwasibwa. Oba olina mukoka wogo munnaye, kiba kizibu okuwasa. Kiba kizibu zibu. Katugende maso. Amali amala ge tulinawo ganaku. Mama wa Chiko azikiddwa olunaku olwaleero. Chiko, mumanyi nnyo Madrata and Chiko. Chiko yoyo musajja omunene ali muduwe ya Madrata and Chiko. So Madrat yoli omumpi muba manyi bana basajja bakoze comedy che manyi be basingo kola comedy wano kale bali namu ka challenge ka Maulana and Rain na ye era ye duo emu kuzisingo kola comedy wano mu Uganda e Madrat and Chiko echo mu kisomo bi Chiko mama we ya food day ate mu bisera bine byasenyigo mu kambwe enzike li scientific na yokute day bifananyi comedy society egenze yo negezako okubeza beza mwana mulenzo ono Chiko omusasira okufirwa mama kiba kintu kinene nnyo teriyo kya bugagga mu nsi kisinga mama mama ensi yonna neebanga ekwewakanyi kujjako mpulirayo ba mama abazaalukuka abantu naye oba osusize eddalu naye ng'ebiseera ebisinga mama ye point esembayo era mama waakuta awo ensi yonna ebeekulemeddwa naye mwana mulenzi ono yafiriddwa mama we tukusasiddeko Chiko muzeeyi awumule mirembe Mirembe, tewali wonyo cha kuzza. Just valuing a time mujabadde nawe. Memories za kwadezo bosigaza na wozi wabana. Na yenga checho. Chitalo nyo dala. Chiko, chitalo nyo. Yono Chiko, abata mmanyi. Chari wange edanga nchayi imba yomuku bana. Abali batandika. Komedi wabu au mumukono. Kubafe tuliva nzalo waze mukono. Kuseti la itiawo. Wena manyi ro musajjo oyonga nange nchali ko superstar nga sinnagwa nyo kutoka ku 11 yakakalamu na ye awo wendi
chali wange chitalo nyo nga tweyongera maso ziza bafana omanyi ziza bafana naba wa maulide nga abalaga nti ziza bafana yakwatibwa nga ave Tanzania okuyimba ne bakwata tata Samu era nimba wako sidole nga abakulu bano bafide ya bafana we yatuka bagula yawa akamere mu hoteli mwe bali mu karantini yabwe ne bakola yo kapati endaku zaabwe zaweddeko ne bakeberebwa era bafana naatebwa wabula atuwe batuke Masaka ne baddamu ne bakwatibwa ngesawe eno akatambikala gabafana achali mukomera bamugamba we yagende Tanzania mbu ye okusinzira ku bafana mbu bamukwatide kuwagira Bobby Wine bakuba we yali e Tanzania eyo ngaayimba n'agamba people power our power mulabiranga dala kyagulanyi naye omusango no bafana gwalimu mugula bango omutono naye munene olw'ensonga president yavayo n'agamba oye nana akwatibwa mu kikolwa ekifaanagana ng'okusaasaanya ssenyiga ono omukambwe bakuteekeko omusango gw'okwagala okutta abantu gw'okwagala okutta abantu era ndowooza bafana gy'emisango egyamukwasizza omusango gw'okubiri musango kisebo omusango omulala gwakulya mu nsi lukwe obeera ogenze mu nsi endala n'oleeta obulwadde kati awo mukusala ensalo okusala ensawo okusala ensalo so okusala ensawo temulowooza nti ndi musazi wa nsawo bannaye naye jasiro akuba nti ekigambo ekyo kigagala nnyo okufaanagana okusala ensalo okusala ensawo mu kusala ensalo bafana abeera akoze omusango gw'oyinza okuyita ogwa treason kiyinzika okubanga kati gyegyo emisango egimuvunaanya ng'ekyasenyiga omukambwe yakiyiseeko tamulina kalantini yagimazeeko bulungi nnyo naye ate gino jjo gijja mutwalako ne mu kkooti ndowooza ne tata Samu bakyawera ennemba ne ssenyiga ono omukambwe naye bafana agamba bannaye banyinyonnyoddemu wano nti ebya bafana birabika bikyali biwanvu bwe bakutwala ku poliisi nekutwala mu kkooti kkooti nekusindika ku remandi nga bakyanoonyereza ate eyo oyinza okumalayo ennaku 2 kwegamba bafana emyezi gyonna asobola okugimalako ng'ali mabega bafana alajja n'agamba akasente konna ke yagenda n'afuna eri akalidde kaweereddewo mu kalantini kuba kalantini ebiseera ebisinga weesasulira kankuwe bafana abaganda bange mbalamusiza banyabwe ne bassebo bane ntwala omukisa guno okwowola eddoboozi lyamu abantu tetumanyi kiki kyatukwasa twamaze ku kalantini yaffe bulungi nnyo ne batukebera nga tetulina bulwadde essaawa eno bwe bamaze tukebera simanyi ababiso ate ne batukwasa poliisi ekyatu twabagamba baatukwata neffe omuntu gwe bakutte n'omuntu gwateeka mu kalantini kiyina enjawulo baatutwalira ddala ng'abantu abakyamu ennyo tetulina bukyamu bwonna bwe tuba bwe byonna ebifuluma nti nno twayimba sho tetuwagire muntu gwe tuba twagala kyogamba musiyogere ku people power olw'okuba nnyimba sho banyabo ne basebo tuli mu mbeera twasuziddwa mu seero tetunnalya tetuwulirizibwa tewali tetumanyi kigenda mu maaso batwawudeyawudde abantu abamu tetubalabako baatukwata abantu 7 tuli 5 abamu tetubalaba kwegamba embeera etusobedde twagala bwenkanya mu kintu kino kubanga ffe okuva Uganda okuyingira tugye tunoonya ssente baganda bange okugyako omuntu yenna nga tamanyi mbeera bweri naye embeera bweri nga tetukola nga tewali kyetuyingiza ebbanga lino etumaze nga tutudde omuntu n'ofuna akalimu gy'okakolera gy'ogenda okukakola tebambala mumasiki bwebakusanga ne masiki bakukwata kuba 7 kakati bane tetumanyi kyetuba twazza tusaba okuyambibwa tusaba eddoboozi ly'abantu kubanga bannange kyetuzudde eno amateeka gali mu kutwalibwa mu ngalo tuli mu kunyigizibwa mu ngeri ey'ekiki ekya waggulu batufunzizza okubanga tusente zaffe zonna zituggyibwako buli bintu byaffe byonna bibuze bafubye okulaba nga buli kimu tunyigirizibwa mu mbeera kugamba etategeerekeka bannange tetuma kigenda maso batusuzizza mu kkomera tuli wano Masaka buno bwe bulamu bwe tulimu embeera gye tulimu efaanana bweti yoyo mwana mulenzi bafana sina kyo nyinza kuongerako ku story zino gambye jostede avudeyo na alajana chiko afirida mamawe ne bafana alajana kankuweka video kano ubengo osobola okulaba nawe ngeri gyoyinza okuyisawo bakabwo njye baliko abalaba ne final channel
mwebali kusubscribinga, mwebali kulikinga, mwebali commentinga, mwebali nyo mwebali jidala kwa gala channel, The Final Channel nge kuweza, nerunga bulijjo nerumwana gwa singo kola chama nyo tuweleza maulira malungi agesibika mwana uli wakabi nyo tukwagala nyo. Amanya kange bamtanda bukira muli nga nsinzije wano Dubai. Tumira ku mama wange Naseje, Lolita, Flavia, Jona, Fei, Najinda, Mama Bati, Tata Vanessa. N'abantu b'e Kajjansi mwena mwena mbatumidde kwenyera mbaagala nnyo. Ndi mbasaba ekintu kimu likinge channel eno bajja The Final Channel. Mujilikinge, musubscribinge, musharinge, ate era mucommentinge. Bano e-channel nnungi mujja gyagala eweereza amawulire amalungi, amawulire agaleeta essanyu. Bannaye mujja gyagala kuba yaakabi nnyo. Neero big up mwana. Mbaagala nnyo era mbatumidde nnyo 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 nnyo. Mukama abankuumire. Hey, gwewe nae naka video osobolo kakola no kansi indikida wano ku The Final Channel. The Final Channel chintu changu nyo genari ku Facebook page. No gamba The Final Channel elidi chigambo final ne channel muluzungu. No ngenda kwa about. No nye nambe ya wa radio wa Airtel eriko 0705-8807. Ebi nizije wali ku Facebook. Ompeleze ka video yako. Zira moku gamba anti bambira baka video paka weka na gwayo. Tubira wana mulenzi Tricky Beats. Ebukotawo msajja producer no abayimbi musobolo genda yo nabakubira ku ngoma kubenda kuzino akube ngoma eziliko chemanyi by next year ayinzo kubera nga dada Andrenga yali ku chat orova nyuma ro kubera anti kati sound ye improvinze chinene nyonyonyonyo mwana mulenzo yo Tricky Beats abanange mbasaba musubscribing game liking game commenting tuli mitwalo munana kitundu tukyabuza yo emitwalo ebiri kitundu mumpe satu bannaye naziba saba ndio mwaka guno njagala buza mitwalo 10 nsobola okufuna kawadi yako 2020 nange mubale munti musenyi gono mukambwe no bulumi bonna abanayugana be bayisemu katonda mpadde mu omukisa ne mpangula mu awadi eno munsabide munsabide nji awadi tujifune ne kirala mbagamba tugenda tandikawo charity organization tugenda kuba tukolagana ne kawechpa yeyo NGO tugenda kuisa amu Happy Faces Give a Smile Project. Happy Faces Give a Smile Project yagenda kubere yamba abantu abatalinako ebali tetwagadde ku centeringa ku gender oba sex oba chi twagala omuntu yenna ali mu buzibu nga tulina akatono ketuyinza okuyamba tugamba Happy Faces Give a Smile Project. Tujja kuba tusondayo njaba saba okunyambako tukyali mu process ya kola project yeyo tujigusenga nonji tubenga tuyamba kuba naffe. Nange nga nebaza obuwagizi bwe mumpadde. Bwetyo wenje okudizensi kubana yagala danyo okudizensi naye nga sina busobozi. Naye kati mugenda munsobozesa okufuna obusobozi obwo. So nja basaba mujja kulaba ne namba nga ziyitako uko nga buli mwezi tufunayo family nga bbiri ze tuyinza okuyamba. Paka tejja kubako end date tujja kuba tukola buli mwezi family bbiri. Okusobola okulaba nga tuyamba kuba naffe abatanafuna smile okujiba wa. Tugamba Happy Faces Give a Smile Project. It is The Final Channel, Zanella SPV Graphics. I'm out for now.